Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Wafe, Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Abali ku TikTok mwenna abana bobola na bobola bolenzi nga mukola videos no. I salute you. Abana bali ku Twitter mwenna nga mumuluwana na mumbalamusizaako. Mwenna ababira mu comment section okwetola ensi na ku Facebook nkulamusizaako. Abira mu comment section guliko TikTok nga yolwanira na nkulamusizaako. Abali mu WhatsApp group okwetola ensi yonna nga jimulwania struggle yamwe na mwe basalute nze kubanga mushalinga kya maanyi nyo. Abasala sala mu videos zino bu portion oba bu portion obutonto nembuteko social media zenje olombogaba na mwe mbagala mwe sibo kusasha nyo information yenu. Techina chiche kusala gunga tosobola kuogera kusala video no jisasanya etuka ku mtu wa bulijo tuna chofirwa fogo fetu ago kula gwa kuogera gwa ku exposing akula bisa nawe kola gugu kusala mu video yenu ojitambuze ojiposting etofayo buli mtu ajagisa ndo jageno jisanga hali mlaba zisala mu mbagala nyo gwa bale kola abaziteka mu voice note namwe batumedde nnyo mwe bali kumutembagana ejenja ulo abazisindika namwe mbagala nnyo nje kana tuzandike video walero mbwangu reso nga tuine dakika tugenda kubera ne sawa esawu mu dakika na mutano zokka tuve ku video eno ngenda tandika na kalozo kaliro nje kana kagende mwenna eri banna Uganda ababinyika mu nsuwa ne mujja okuba ejeyo ne mufuna chemwagala nje kana tandika na kalozo kaliro nje kana kagende mwenna abantu bali mu diaspora Nazikuno ntandisibwenti mukalozo kalu nazikuno munsiza fe ezaba Afrika tetwabanga nnyo nabwetaavu bwa kugenda kunoonya kuva munsiza fe genda kumpugumira mu munsiza abazungu kunoonya ayo nsimbi nyo rentege kenfu eri munsiza fe nabakulembeze abekibugwe batuleetedde abantu bafo okubinyika mu nsuwa ate okweyongera mu munsiza bamagulumeeru okugenda okutandika okunoonya ekyo kikulira magala eddiba nebalika famire zaabwe mabega nebasigala nga ate mitima gibali mabega ngaate bagenze kukola kati mukalozo kaleero ngenda bagamba nti kagenda kuva mu lugero lugamba nti omusajja oba omuntu yenna akuba kyeyo toliira nsimbi ku nsemazinga bbiri omusajja oba omukazi toliira nsimbi ku nsi oba ku continent bbiri esente oyina ziriira ewammwe gye bakutegeera bwetandisa kiggula lyakalozo kaleero Rachi njogedde ekigambo kino. Njagala kufumitiriza mu kalowoozo ka leero. Omaze bbanga ng'onoonya ensimbi oba obuuma obutandikawo ekintu kyonna osobola okweyimirizaawo ng'omuntu. Ensimbi ezo nga zikwetakuza lujjo. Nga n'okuzifuna okusaba looni kibeera kizibu nnyo kubanga olina okuwaayo ebintu bingi nnyo oligasaba obulamu. Kati n'osalawo kankwate oba ntunda ekibanja oba ntunda ennyumba ngende kuba ekyeyo gye mbandaze. Oba ogenze musiza Waarabu oba ogenze musiza bamagulumeeru Katonda yenna gy'abakusudde abamanyiiyo. Naye ngenda kusaba ekigambo kimu nti bwobanga ofunye omukisa n'ofuna visa kubanga visa ennaku zino munnange bizibu nnyo by'okufuna visa okufuna visa beetaaga ebintu bingi nnyo banansana okutusaba DNA ebaagala DNA kati okufuna visa kati ngenda kusaba gw'omuntu yenna ng'ofunye omukisa ogutafuniddwa muntu mulala n'ofuna visa n'ogenda mu nsi endala okkuba ekyeyo ngenda kusaba tebaliira nsimbi ku nsi bbiri nkusaba weekwatekwate n'obuwombefu bw'ekitalo ozibirize nga gobalagidde okuzibiriza ng'essaala egenda kusomebwa omusumba yenna mu kkanisa weerumye buli kimu kyonna ekisoboka okole ensimbi ezo ozikolemu ekyamakulu ky'oyiwajja okukola okikolemu ku nsi ey'obujjajjaabwo togeza n'okwata ensimbi zo zojja mu bugubi n'otandika okugenda okwegaggaza ngaate gye weegaggaliza tebaagala kumanya njagala ki bategeeza bonna bali ku kireyo gwe ne bwona okwata ensimbi n'ogulenga tuya miliyoni musanvu oba n'ogula emmotoka hama oba ogozera ejiroba n'ogivugira ku lugudu lw'abazungu teri agenda kumanya tebeetaaga kumanya waliwo ebuzizaako lwaki abazungu bannannyini nsi ezo bavuga buno omotoka bwa wansi buvitiizi bulawuumugwa n'abazungu bavuga kubanga bamanyi vali ya ssente naye gwe musajja mukulu mukyala mukulu oba mukyala gw'avudde mu Afrika n'ofunawo akasente tonnagula ploti Uganda tonnazimba nnyumba naye n'ofuna omukisa n'ofuna ensimbi n'omulimu n'otandika okutambula ng'ente yasize ekibi yakusitutiza ensi ezozimba okaga munnange bali abazungu tebeetaaga kumanya okweraga ojja kweragirako ng'ozze wammwe ng'olina ky'olaga abantu tebaliira nsimbi ku nsi bbiri wafuna visa n'ogenda abantu bangi bakulindiridde okulaba ng'okomyewo onookomawo ngalonsa oba onookomawo olina jjukira abantu betuliako e Kampala basigala bagamba yii ne gundi yandese nze nsobola nti ogenda kale bwe kiba kinnemi ngenda kweyimirizaawo ntya
gwolese n'afuba okulaba nga akolera ku sipiidi yayiriiri ogenda okudda nga eitha omusinga oba akusinga era basinga obungi ku bannayuganda 10 bagenda okuba ekyeyo mugenda okudda ng'abantu be mwaleka ewaka ebitundu ana ku buli 10 bali bulungi nnyo okwagala okukiro basinga mmwe abaagenda ku kyeyo kubanga mwe mwatuuka ku kyeyo mwalowooza nti mwatuuka temulidda wammwe osula mu nyumba ya bei wagule motoka ya bei okwate simu za bei gotova mu bara olinganga olinga olingo omusunzi wagwo kukyalo kuna bakwe teri ajja kumanya muzungu wako teri muzungu agenda kutegeera nti oyina sente kubanga you are nothing oyina okubeera something oyina okubeera ekintu ng'oli okwammwe okwawe mu Uganda gye bakumanyi naye mu nsi z'abazungu teri agenda kwagala kumanya kasasiro wo butya bw'olidde butya bw'ofunye yensonga lwaki kutwalira emyaka n'emyaka okumanya neiba wo osobola okubeera ku kizimbe n'otamanya neiba wo okumala emyaka n'emyaka kubanga tebeetaaga kumanya mu Afrika gye twetaaga okumanya kati ngenda bbanga batibalira nsente ku nsi bbiri kwata sente zo nga bw'ozikoze ziinvestinga ewaka oba ozitadde mu nyumba z'abapangisa oba ozitadde mu ttaka oba ozitadde mu ki kwata sente ozizze wammwe ebyo mwebuzaabuzanga abafuka banaaba nze nafuna red book nze nabulu book nafuna obutuuzi nedda munnange n'abazungu bw'olagirako balina obutuuzi kuba bannansi baawo gw'okubeera mu system kiba kitegeeza otudde mu poti y'omuzungu oba otudde mu kasuwa k'omuzungu abaakolina kati bwobanga olina chance esobola okubanga ofuna akasente ako nga teweebuzaabuza nkusaba oka investing mu Africa ewammwe lw'ojja otegeera nti obulamu bunyuma naye ojja odda n'ozimba ku street simanyi vuga Range Rovers ebulaaya buli kimu ekintu ekisinga kyonna kya bbanja ky'ofuna nti baga nti kasita oyingira mu system oba owedde mbategeeza ebulaaya system y'ebulaaya teri waliwo n'ensi nga togula kintu hard cash nti ngenze kugula smartphone nti iPhone nti ye nti nkwate $15 nziwe nedda ogenda ogula iPhone bagamba nti iPhone ya 15 tojja kisasulira emyaka 4 nti osasula mmeka $6,000 oba 10,000 n'ogisasula bagamba nti oyagala motoka njala Range Rover Range Rover wanti yeno simanyi bagiyita ntiye ntiye iyo tugikuwadde ojja sasula nga pound $200 buli mwezi kati mmwe abali eyo ne mulowooza nti abantu bali bulungi abantu bali bulungi bali mabanja kati gwe yewala mabanja gana fuba okulaba nga buli kyokola kyonna okizze Uganda oba okizza mu Africa olw'ensonga gw'ojja kulooza nti gy'oli abazungu bakutegeera ntibajja kutegeera munnange oli missed call ate ya public telecommunication nkiddamu gw'ali ebulaya nga aweeraga simanyini na Mercedes simanyini na Prado simanyini na Hammer simanyini na eyo kasasiro omuzungu tayagala kumanya soka weebuuze omuzungu nyini nsi gwasangawo kiki ekimuvugisa vitizi ekimuvugisa lawumu ekimuvugisa omutoka ogwa layisi kubanga akimanyi baayiterawo bantu kubajjamu nsimbi na kubakamula kati gwalowooza nti nze ndi bulaya natuuka namala nge Kampala tulina kyoli baaba oli dayisi yennyini kubanga dayisi omala jinyi nnyo okufuna figa ze baagala bw'otakyusa endowooza ntibalira nsi sentensi ku nsi bbi ojja kutegeera so nno kekabadde akalowoozo katutagalagenda ku kiggula luggi nawo tuveewo tulyoke tuddeeko nki ku vidiyo eyatuleese kati mu kiggula luggi kyaleero mbatumiddeko mwenna abanyumirwa akanyumero kano ak'ekiggula luggi kansubire nti buli bulungi okwetoola ensi yonna gye mundabira mwebale kubeerako ate mwebale kwagala nsi yo mu kiggula luggi kyaleero nno manyi kiyinza obutagenda bulungi eri abantu abamu naye njagala mukiwulirize bulungi nnyo olw'ensonga nti omuntu bw'owuliriza abantu bye boogera ofunamu nga bwe nabagamba nti ebigambo bino ovunaanyizibwako byogera naye gw'abiwuliriza sivunaanyizibwa ku nfuna gy'obifunamu oba gy'obitegeeramu oluwadde mbobbireka wano oluwadde mbobbitambulirako oba obbyekenneenya n'oyongera obbyekenneenya n'olyoka omanya ki ekitufu kikola ki kyekiri kati mu kiggula luggi kya leero njala kiweereza mwenna abali mu kiraavulaavu abali mu bufumbo nammwe abanoonya mumpulirize bulungi mu kiggula luggi kya leero njala tumira ekiggula luggi kya leero ngenda kijja mu luyimba lwa muganda wange oba mukoddomi wange Silver Kyagulanyi nkutumiddeko ka blaza Silver Kyagulanyi nkutumiddeko kaso Silver Kyagulanyi ate nga muyimbi nkutumiddeko ngenda kijja mu luyimba lwe yagamba nti ekyagaza omulungi ekyagaza omubi omulungi takimanya mwena basengo bonjo olimba luno mulumanyi basula Silver Kyagulanyi baluyita nti ekyagaza omubi omulungi takimanya we tugenda okujja ekiggula luggi kyaliro lwaki ndeese ekiggula luggi kino mu nsi bwe tutambulira tulaba ebizibu bingi nnyo naye teri ssomo zibu nnyo kuyita nga kye bayita omukwano oba obufumbo okubuggusa gye mulina okukoma
ebiseera ebimu obufumbo buno bulinga ji bulikwata obubi mune bweriguwa tosobola ddiyoolawo kati abasinga obungi mbalaba munoonya obufumbo munoonya omukwano naye nga tososa okwekebera obufumbo buno nno ye yunivasity oba yessomo erisinga okubeera obuzibu okuliwangula obufumbo buno bw'omukwano bulema abaasoma ate abataasoma ne babutuukiriza obufumbo buno bulema abalina ensimbi ate abatalina nsimbi ne babutuukiriza kati njala kugamba gw'ogwaludda wa era biki ebiviirako obufumbo buno bw'omukwano obutabeerawo njagala ompuliriza bulungi nnyo mu kigularo gikyaliro nga tugamba nti ekyagaza omubi omulungi tokimanya buno baka njala bugende mwena gye muli abalungi abakyala abakazi abasinga obungi kasita omukazi yenna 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 yeemanya nti mulungi abasinga obungi munnanga balemererwa amalya oba abakazi yenna kasita yeemanya obulungi akaba kaweddemu abatakyagenda kufumbira olw'ensonga abaamanyi nti ye mulungi buli muntu ajja mulaba kati maama njala kugamba mwannyinazaali eyo kobere gwe omvubuka smart wire eyemanyi nti olina 6 pack simanyi nakola emifumbi simanyi ndabika mulungi simanyi ndi simanyi American heart njala kugamba munnange American heart zo olumu zina bezikolera nezituuka ekiseera nezitama naawe yenna omukyala ali yaga nti nze ndi mulungi kalabanjoka amazzi ne baganywa obulungi bulina ebwokoma kubanga obulungi bwoyo abulina mu ngalo ze era bubeera bulungi nga gw'obulina omula yenna ababulaba buba tebumugasa kati njala kutegeeza ggwe muwulire bulungi kino kigenda sayidi zombi ey'abalenzi n'ey'abawala gw'agamba nti ndi American height era na 6 pack ezo tezina kyezikola naawe agamba nti nze mulungi ndi mulungi kalaala banwanira maama nja kugamba obulungi bwote bulina kyebugenda kukuddiza kubanga tukimanyi bulungi nnyo nti obulungi bumenya mutwe naddala eri abakyala n'abasajja okwefuula mbu mumanyi nnyo mulina 6 pack simanyi tulina simanyi American height mukobekereza mufudde mufuuse bisiimuula eri abo abaagala okubakozesa kati mumpulirize bulungi nnyo ekyagaza omubi omulungi tokimanya olw'ensonga nti gwe kennyini bweetunulako mu ndabirwamu noga nze munnange nagoogooka munnange ndabika bulungi endabirwamu eyo ebiseera ebisinga nono makeup wekajjansi wali ku Uganda Cranes aba abalimba olw'ensonga nti omuntu bwaba akukwanyi kale ayinza okusanga munne ng'onyirira naye obulungi bwonna babulaba batya obulungi n'okutegeera si mu figa oba mu maaso g'onyeenya g'omwozola galinga endege era kyekimu ne kubasajja abeeyita ba American height simanyi 6 packs nedda tugenze mu kigulalo gi ewatu mu kanyomero akatufu we kali njala bategeeza mwenna mutegere bulungi nnyo ebintu bingi nnyo ebisoomooza ebiri mu mukwano wepena obufumbo naye wali okitegeddeko ebintu biri wammanga nti bikulu nnyo mu mukwano oba mu bufumbo biyimirizaawo wuliriza bulungi nnyo gwe wenna omusajja oba omukazi oyinza okulooza nti okukwana oba okufumbira oba okufumba oba ng'oli mu ddya nti eddya litegeeza kuzaala baana oba deke titegeeza kigo ky'abakulu nedda tiitegeeza ebyokka obufumbo butegeeza ebintu bingi oba n'omukwano ekintu ekikulu ennyo mwena kye muyisaako agengege kibayita okukuuma ebyama mu mukwano oba mu bufumbo okukuuma ebyama abantu bangi babeera mu bufumbo eyo naye buli omu ng'alina akazeeke naye goba onoovaayo olw'okuba nti onyiizira nga tulaki teweddemu dizino n'otandika okwabikabika ng'otulikatulika mu public oyogera ebyama bya munywanyiwo gw'osuubira munywanyiwo anaasanyuka kijja muviiramu okkunaabira mu ngalo munnanga akusenze luti ng'asenda ekikere kale obufumbo buno bwetaagamu nnyo okkuuma ebyama mbadde mpita ku social media era mpitaayitako nga mpulira bataddeko obuntuntu obwogera obwo gundi yali bwati samusanga ng'ali kino samusanga ali kiri bikibikibiki okusikkuuma byama kati munnange gwata oba n'ogenda n'otandika okutambuza ebyama bya mukwano gwo oba bya munywanyiwo gw'osubidde gw'oyogeddeko kale buli kale katugambe nti byoyogedde bituufu naye olwo oba okuumya ekyama kyo ekyama kye oba ye bw'anaavaayo n'ayogera ebyama byo mu bantu gwe abantu bagenda kulaba atya mu buntu buli muntu alina ebizibu bye era buli muntu alina obunafu bwe oyinza ogenda n'okwana omukazi oba omusajja nakkwana n'otuuka n'ogaatya musajja musiimi ogenda otuuka eyo munne ng'omusajja alina ebizibu ntoko ogenda otuuka ng'omukazi alina ebizibu ntoko afuluuta alinga jenereeta agaaya amannyo alinga ng'omusezi omulala buli muntu alina omuze gwo naye omuze gw'omuntu ogumanyidde ogukuumye okuumya ekyama kyekikulu nno mu bufumbo ekirala kiikino wano wammanga mwenna ku sayidi zombi okuli ey'omusajja n'omukazi obugumiikiriza kintu kikulu era omuntu yenna tagumiikiriza munne tasobola kufuna ekyo ky'ayagala
ebiseera ebisinga abantu bangi balowooza nti emirembe gijjirawo, emirembe tegijjirawo, mala gikolerera mu bufumbo. Kale gwena ali eyo ng'okozesa enkola ya bugubugu, munnange bugubugu si muliro, singa essanja lye lifumba. Kale wogumiikiriza kikulu nnyo. Njala kukubiriza omulamu nkota kungula eri abaana b'obulenzi n'abaana b'obuwala, munno bw'omusangamu ekizibu kyonna mugumiikirize, oba mukinogere eddagala ng'obudde bukyali, naye nga mugumiikirizeeko. Tugenze maaso mu kiggulu kyaleero. Ku njuyi zombi eri ggwe munnange mu kiggulu kyaleero, njala kutegeeza nti obufumbo ku njuyi zombi ey'omwami n'ey'omusajja, njala bategeeza okutuula ku mmeeza y'emu nga mulya oba temunywedde oba temulidde, naye nga muli mu kisenge kyammwe obwababiri, kikulu nnyo okubanga buli omu asobola okuzimba munne mu ndowooza, mu birowoozo, mu budde bw'oli bweyeetaagira okubanga aweebwa ebirowoozo ebizimba. Okusingira ddala kano akalowoozo b'ekirowoozo kya leero mu kiggulaluggi kigenda eri mwenna abaana ab'obuwala. Abaana ab'obuwala bakubiriza omulala kutakungula. Muyinza tulafa basajja nga twambadde empale tukera ku makya tugenda ne tukola ne tuleeta ensimbi ewaka, n'ebiseera ebisinga okulowooza kwaffe okuzimba maka kubeera kutono nnyo. Abakyala mwe mututeerawo embeera ezimba era ne muzimba buli kimu ekyetaagisa okuzimba. Kale omukazi nga tonnakola kintu kyonna, beera n'obwongo obuzimba omusajja, newankubadde mu mbeera nga muli mbi, obudde bujja tutuuka mufune bye mwagala naye ng'obuzimbi. Omukazi yenna tazimba musajja obeera kikazikazi, nkiddamu. Omukazi yenna tazimba musajja obeera kikazikazi, olw'ensonga nti omusajja we ava mu nnyumba yo ng'eyambalidde gadibe ngalinga embwa etunda omuzigo, kitegeeza bagenda era kino ekikazi oba ono omukazi atazimba oba atalongoosa musajja we yaba ki. Ekifaananyi omukazi ky'owa omusajja ng'avudde mu maka ag'ayambadde anekedde oba avudde mu maka amazimbe nga ggwe ogatuddemu, kye kiweesa ekitiibwa ggwe omukyala. Kati ggwe omukyala ali eyo wenna, njagala kukubira omulala gutakungula munnange, fuba okulaba ng'ozimba omusajja wo. Nkimanyi naffe abasajja tetuli bangu nnyo, tetuzimbika. Tulina empaka zitulinganga okankomaawo, tulina empaka, naye ate olumu bw'olemerako nnyo omuntu akutegeera, kubanga naffe twesanda kusindiikiriza ebiseera ebisinga, bw'otasindiikiriza musajja ebiseera ebisinga nawe omukazi kikuliiramu. Kali nno njala bbaga omukazi yenna, beera mugumiikiriza nnyo naye ng'ate ozimba, naye ng'ate ne gw'ozimba zimbika. Waliwo okuzimba omusajja nga bw'ozimba ye azimbulula, kale n'ekyo kibeewo. Tugenze mu kanyomero akasembayo. Mu bintu byonna mmwe abanoonya oba nammwe bye banoonya, njala bakubiriza omulango gutakungula mu kiggulaluggi kya leero. Obwetowaze kintu kikulu nnyo. Obwetowaze lwaki kintu kikulu nnyo? Obwetowaze era bwe tuwandiise nti buli muntu yandigambye nti ezenkanankana n'ebisiki tezaaka, ezenkanankana n'ebisiki tezaaka. Bwe ŋŋamba nti ezenkanankana n'ebisiki tezaaka, mu bufumbo obwo bwonna obw'abantu ababiri, mwe mukola obufumbo era ne muteeka amaka gammwe, ne muteekawo n'amateeka okutambulira obufumbo bwammwe, okumukuliza abaana nammwe kennyini okwekulaakulanya. Naye ku mmwe ababiri kuteeka okuba nga kuliko omu eyeefuula omutono ku munne. Ne kasita mwenna muba nga muli bakabejja, muga nti muli bakabejja, ennyumba mugenda gimenya, ennyumba mugenda gimenya. Neyayise wiiki ewedde nga mugizimbi, ajja kwewuunya ennyumba eno yamenyesa etya, olw'ensonga tekubuliddwako omuntu omu atoolokosa ku maviivi oba okwetowaza musobole okuba nga mutambula. Bw'obanga okuma ekyoto mu nkola yaffe ey'Ekiganda, tetusoosa miti minene oba nkunnene mu kyoto, tusoosa nassubi, tusoosa essubi, tusoosa ebikoolakoola, oba tusoosa obuti obutonotono oba amasanso g'emiti, ne tutandika okukoomera, ne tutandika okukuma omuliro, okwe kuva ne tutandika okuteekako enku eza buli sayizi, olwo omuliro ne gukwata bulungi nnyo. Kanaawe njala kukubiriza omulanga mu bufumbo buno bw'anoonya ne gwebanoonya. Obwetowaze kintu kikulu nnyo, ezenkanankana n'ebisiki tezaaka. Kummwe kuteeka okubaako omu afuuka nti mutono ku munne, ne kasita ogamba nti munnange ffenna tujja zenkanyankanya, obufumbo tebujja kuwangala okagwe mukwano, olw'ensonga nti tugezaako nnyo okulaba nti omuntu yenna ayagala oba gwebaagala olina okwekuba mu mutima, omanye nti buli lw'okula todda nnyuma, okula odda mu maaso ate emyaka gikubira akatambaala, ojja tutuuka ekiseera nga weetaaga omuntu asobola okubeerawo mu bunju nga mwogera ebigambo, kubanga abaana be tuzaala batuuka ekiseera ne bakula nabo bagenda bazimba amaka gaabwe. Onoosigala ku myaka gyo egy'obukadde nga tolina muntu gw'onyumya nayo mu nju oba kukubeererawo mu biseera eby'obulwadde. Kale njala bakubiriza omulala kutakungula mu kiggulaluggi kya leero nga nkifundikira nti ekyagaza omubi omulungi tokimanya. Bw'oba owulidde ekiggulaluggi kya leero, kitwale nga kikulu nnyo, olw'ensonga nti ebintu bino bisaanamu obugumiikiriza n'okukuuma ebyama. Naye bw'ogenda obalukabaluka, ozunga n'ebigambo bizze n'ozze eri, otema ekigambo okupata nawo, otambuza olugambo, gw'oba oswala ate naye bw'omuswaza, ekiddirira oba tewali maka. Ekiggulaluggi kya leero kikomyawo. Kanyira tugende ku vidiyo entuufu eyandeese.
ndoza ku Sunday anjira tandikira katandike buti era video mutufu etandise ngenda juwe ndachika natondo nnyo then tulika tugende ku kutama simu tutugenda tandika ko speed ya ili njara kusoka kubuza nendoza nga sina genda kukubuza kansokere ddala wano ngenda kusamwe na baganda banga bayi chuka chuka ngomanyi tuli wa chuka chuka ngenda kusaba cheki ngenda kusaba bintu bino wamanga nkoze post ne mbagamba nti omuntu yenna addamu okunshiyalingira ekintu ekiriko simanyi UNA nisimeche mbugula hivu ku blockingira o era bye blocking simanyi muwendo bayitirivu nnyo nze ndi focused kujjako yoseri kuchusa gwanga siri ku palapase ndi focus kujjako mseveni kuchusa gwanga siri ku palapase omuntu yenna nga tasiwa kujjako mseveni nga nnyi ambo za chisiza chufumba tutu sikulagana ku blockingira o kanjera tubere tough uruwa leo, nga tuta ambisibutiti. Njela soko bata geza mwandaba na chuka chuka, mwumpuli vize vunu unji nyo. Tuine vintu vinji nyo ebijia, yose li nabi teka mo diversion, nazi teka mo sente mpia na ikande. Njela tusoke tuta andiko kutegeza diversion na zigenze maso, mwuleke kushiyaringa vintu. To shiyaringa diversion, toji promotinga. Goma nye echindu che mwukula Museveni. Museveni aspendinga sente nyingi nyo okuja maulega national platform kwa social media. Kanjela babulia. Eyo sime mula bakati bakulietinga battle after battle, battle after battle, buli battle chitono nyo ekositinga 1 billion, owe chitono nyo half a billion. Eyo battle jiteka okapi okwata social media, era a week or a month, eyo battle costing either 1 billion or 500 million shillings, Ugandan shillings. Okuteka o diversion mu bintu ebyo. So mwe wali nyo batera wo musigale ku mulamwa te mujja te mudde bintu bya bayibi ensi te tujja jimu nga bintu byako bya bintu bitategerekeka. So mu kimanyete ezo na battles batandise kati. Bazigezaako kujja information na buli kintu kyonna kye tuli mu kola. Mwe wali nyo bintu bya battle no promoting a music oyo kasasiro mwe wali. Kubanga tayari agenda tutwala. Ye mu seven watu agala. Ne yate mubaleke babikole kubanga zino ate mu seven watu agala. Ne yate mukireke bakikole. Orange songa ba investinga mu sente nyingi nyo atenga bayina sente ntono eliyo nabajjo kujja kitomere ngabada wati chikuteyo bateke mu sente zawe bajja che manyango obudde bugenze atukokola concert afuna nabantu abatajja mu milioni 5 za Uganda ojja bawule ngabali butabika obanga abasibikale njana bagamba echo mu chiyeko wale nyo ekintu kya bato tugenze mu ba defectees ngenda kusaba mukulebeza mu burundi bachakula ni sente namu mwenaba naba national platform mwegendereze nyo omuntu wa defecting nagenda mu NRM ngakomawo. Please don't associate, don't promote and don't share any kind of nonsense concerned about the defectees. Omuntu obanga yadduka najoininga NRM agendeyo aiteyo ngomuchi ngomubi obanga ngomufungo aiteyo mutulongo mufu mulekera ku sharing ebiwozi oriyo nanga ya defecting na agenda chitegeza ji agenda wali ye element wali mbere kati temudda mu kuogera chibozi bozi sima kino sima yakoze no omuntu aba defecting ze aba defecting ze muchitegedde bulungi sima nyi sima olinde mwana etonda temugeza kuli musima yetoze yetoze chi muleka abantu bagende bayitireyo nga bakinga balongose tugenze maso ngenda basaba mwenna banna Uganda bagale chuka chuka no bwomevu era mbadde mu kikoze bulungi naye ngenda kwongerako bwongezi tulina ebizibu bitumala abantu ba national platform ne people power njala soka bajjukiza buli lwetubeera silent ennyo ku national matters n'ebyobufuzi ne political parties mu Uganda zigenda silent lwoba mwakyetegereza buli national platform or people are regenda silent somehow, somewhere. All political parties and political activities zigenda silent bazisika. Botunda mwene situ sa, ebyo mufuzi mugwanga na buli kimu kisituka. Nebatandika okukola diversions. Kati ngenda basaba, ngawe mbadde mukikoze mukinyongerereko. Temodda mukushiyalinga kyonna wadde okwogera ku kintu kyonna ekirimu. Forum for Democratic Change. Leave those people to solve their own problems. Don't, please, don't entertain to talk about Forum for Democratic Change.
Let them solve their own problems, because even us ahead there, we have some problems to solve. Please, mbasaba. Bomango manyoli muntu wanchu kachuka nacho. Toddamu ku postinga, ku commentinga, ku sharinga chintu chona chirimu. Forum for Democratic Change ya FDC mu pale kemu mu mizanyo bamalize bizibu bya kwana fitu ndibizo bitolokedde nkuddamu kutegeeza buli kati duduli ebanga linali baddenga buli omu asise njala kuwe kizinyala kuwe chokola bino badda asise president we have an agenda ngira kuna road map to collect tour bwe atandise tour era political activities ne zitandike ze bile ne batandike okola kutekawo ogeza ko kusikaba bantu elio era ne bigenda maso kati bakola baagala kusoka kukuzinga ku information enye tubadde ku social media rede president yoga tulabisa abantu badde bayimuse president yoga tusigalinga tulabisa abantu mpaka wiki biri wana dira bali bali te bozi bye no they have their own problems mubareke basolving issues zawe kati gomwana wenchu kachuka please togeza no sharing ekintu ekirimu FDC okuchogera ku wado kishiyalinga mubareke basajja batne bakazi batu bazanye mizanyo jawe bubana ajimara bajja tugamba kubanga nafe tuine mizanyo jafe jituolekedde masawo kati bwosanga mwana wenchuka chuka enanga simanya ashiyalinga simanyi FDC please unfollow block ochabali ko tachimanyi unfollow and block muleke bali bamalize bizubya tembyo kinafe tuine bizubya fe bijessa wajonna mubireke tembyogerako obasi manya kwa barwanye simba mujemwe pale simba mujemwe riso simbe bichibichi barwagenze eri oye na drama bali entitled okuzanya drama obande pabana mukate mote mu involving amu drama wa kubanga na fetu ina drama wa fagenda okujja tuina problems azitugenda tu facinga muleka abantu ba filimu za bazanya bintu byabwe chemba demba saba ensonga endala ngenda kusaba mwena bananchuka chuka ensonga ezikwatagana mufuke nyini ngaziri munda ngomuntu aliko question mark ensonga zetu zigende mpola kubanga batu baganti abantu ambanonya nsonga kuva mu kibiina kati sometimes madembe za bubale bombole bangabale se ensonga ezo balinga bagala kulu kubanga oli bwabayagala kulumba babagala kulumba kufuna enjogera ya president bamubaga involving ambizo byawe abantu ambo balike boogere ensonga za muzireke muzigino wali nyimbalikawo era ngenda kusaba amyuka omwogezi w'ekibiina kya National Platform omukulu waiso mufumbiro onawo ngenda kusaba n'obuwombeefu togeza noddamu ekintu kyonna kubyogeddwa ku media kola bulijjo ekirala kyolina okukola toddamu kwogera ku kintu kyonna leka zonna issue zireka abaana bazizannye gotodot kola ebibyo tumajinesisa omutusiisa tumajenesi suwe mitubi na jibitamu na tu silise. Karingenda kusaba uchitibu wa iso mfumbilo. Togeza na okola supplement alaba comment yu naku issue ya za social media. No. Na mwaba comrade. Ensonga zinu mwandi bade muzibale kilo. Ina yungile chini chini mchile kao. Kumanga njena bategeza. Walua bantu wabano unye ensonga. Katimuba mme ensonga. Bafile mfilimo zawe. Tetu wangala antono tukoye ntalo. Tetu wangala antono tukoye ntalo. Katiba comrade ngena basa lichigambo chimu please. Ensonga ezimu zireke abantu babere bintu byabwe ferafe tokole mukuru wayiso mufubiro ngenda kusaba togeza no commenting obo kongera ke kintu kyonna kiwedde abantu mubaleke buli mwaka lwe chaino kola au tuvudde okatugenze ku nsonga enkulu obudde buntwala all right kansubirenti njara kubuuza ebibuzo bino era njara musalira mwaka tunno mbaka na mukampereza eri abataka ba Buganda bonna abagende wayo serefune ensimbi mbala musiza ko bajjajja fe abataka abibika bya Buganda kansubenti buli bulungi mukiba nakoje mutusa kengalo nejo mukolera abazukuru ba Buganda nabalabye mujja gambiza musugumbiza era nga abakimezezo ku musana ngira nabalaye mutandise okusenda munange mwe bali muyogeyoge tubasabira na ekibuzo cyange kishiro ebigambo mukendeze ebigambo mwogere bitono ngabe nabagamba anti yose lya kuwe somo kono gwa kono nako gisako gwa je biga muogere bitono tuchimanyi nti mwena abataka abagende 11 muli bavu mponga byo ya nchidam tuchimanyi nti abataka mwena abagende wa yose li muli bavu mponga byo ya temuli na desimbi esoro kuba enyonyi muli bavu singa tembadde bavu mwana batemugenda kusaba omugaga tasaba muli bavu mponga byo ya
Kati batulaba nga mwogere bigambo bingi munange famu tusekane tugwaneri kubanga tuchimanyi yoseri wakuweso gwa kono ata kujisako gwa dio mwebale kusena nabalabe ne mwogere bigambo bingi nenge arasoka babuza nabalabe musenze nama yimba gaba namugenda gasenda mwage mugenda kuzimba wo semaduka mutekawo ne nama ofisa gabe busubuzi mwebale nyumba balide dala ne kumumwena abagende 17 ani alina ensimbi ezitosobola okuleeta weti yejese ng'awantu awo teri njala soka babuza goroza Museveni mudawa nyuma musiru nnyo akwata obuwumbi mwenda mwobukadde obugwamu abagulira ettaka era akwata esente baterewo semaduuko b'ekizimbe nga NRM oba NRA yava mu 1986 terina kitebe kyayo kikulu mu Uganda kyali kizimbiddwa mwobaba bakwate babobo kumbi mwenda bazimbiddwa ekizimbe kya bumbi bwa simbi bakibawe mwede musobola kwebuuza kiki kitufu kiri ki NRM ekibiina ekifuga eggwanga ekya Bobulu tekirina headquarters tekirina kizimbe mu Kampala kati mwobakwate ettaka bali bawe babazimbira kuno ekizimbe naye mutwagazaji bajjajjafa abataka babeka Buganda bamutula bazuku mutuloza nti tetumanyi byafaayo bigenda maso naye nze njala paka mugende mpola kubanga gikina komekereza mujja kifuunga nchiza munda mu myaka 3 musa Museveni yafugidde gwanga ne mwabidde yonna ekibiina kifuga tekina kizimbe kati mwabagulide ttako bombe mwenda babazimbira ono kizimbe era mwasenze musika nga temmanyi Museveni Museveni yatwala obuyinza bwa Uganda yakola ebyapa ate yabikyusa yabba ettaka ate yaligaba eddala yatwala mu nsawo kajira baga mugende mpola era ebigambo mwogere bitono nnyo kubanga buli kimu kimukola tukiwandika wano wansi era tujja kibajjukiza njagadde bategeeza butegeeza nti bakulu mugende mpola kubanga yose litakuwanga talina kyakwagalako era yose litakuwa tolina musingo gw'omuwadde nkiddamu babuuza mwawaayo musingo ki bajjajja kwe abataka b'ekikabuga mwawaayo musingo ki kubenga enaku zonna bakola emitwalo ebiri mu Kampala wayendaga muntu mwawaayo ki kembuuza olwaleero mwawaayo ki akuwadde ensimbi nagulidde ettaka ekitebe kye ekyala naye mutakitaba kizimbe naye bazimba kitiba ina kizimbe kya NRM mukiri gwalimba kugulidde ettaka bakuzimbe ono kizimbe mukoze sobo gwa utuvuddewo tugenze ku nsonga endala kubanja latta masimu nga bwe nabategeezezza nti bana abasajja yoseri n'obusosozo obwo era video yo tugenda giteeka ku president yatuga mukulabisa njira bategeeza bana banda Uganda nti mbaddamu ku kinchina bagamba ku Sunday wedde nti yose nti bahabura utapasira mutano wa kare nsege tonzeze de sanga bisibe saba sosu ze sinya lukwata ye nabantu abamu abakulu mu kibiina ekyamwanga magatte bakole enteka teka eye kyama nti bakiriziganya okuddira abanansi abegwanga erya Burundi abanyarwanda n'abasomali okubawa obutuuze obwenkalakkalira mu gwanga erya Uganda era nga Museveni akozesa abantu bano mu mirimu gye gambe gy'okutta okulonda n'okumubegera okwetoola ensi yonna era njala bategeeza nti ennaku zino ebitebe by'amawanga ebisinga obungi mu Uganda ebigaba visa biwa abasajja ab'Eritrea abasomalia abaethiopia abarundi n'abanyarwanda visa ng'abantu bano bazifulira mu passport za Uganda era nnyongereko mbategeeze mwenna bannayuganda abatambudde abagenze mu nsi z'amagulu meeru abagenze okunoonya obuweereza ku embassy za Uganda mutuuseeyo ng'abantu bakola ku embassy z'abasinga obungi mbamanyi ezimu zirimu n'abasomalia oba abasomalia bafuna services n'okusinga bannayuganda zirimu abanyarwanda n'abasomali bebakola mu office mu embassy zino okwetoola ensi yonna kino kikulaga wa kikulaga nti abasajja bano ensi baagiwamba kannyongereko message eno tyoka tufutuke waliwo ezzemu kabokisi kanka nangamba ebigambo bino mukwano gwange gye baliko maze ebbanga nga nkugoberera naye njala kugamba nti tuli nina information ekyama nti nina mukwano gwange omusomali yangambye nti Museveni ayina plan ekyama gy'akozesa abasajja abasomali abaeritrea abaethiopia enakasongola nga bano ekigendwa kyabwe bagezaako nnyo okulanga basaanyawo ebitundu byonna ebikyali mu bannayuganda bannakabala omuli ebitundu byonna ebiri mu bannakabala era nga bano balimu kutendekebwa mu bikolwa eby'obutujju n'ebyamagye mu nsozi era ensozi zino eziri mu bitundu ebyo nga abantu bano mulimu aba Ethiopia aba Eritrea era batraininga ng'amagye ga Uganda nga n'ebiwandiiko byonna babina bya Uganda
era nagamba tusaliddwako. Nagamba grupu eno eyaba Ethiopia abasuwa nabaritria bonna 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 boba tunula bonnoloza nti bakabano era balina history abakwasaganya nti era bano bakulagana ba mafia abanene mu abakulagana ba mafia abanene mu government era basingo bungi bagamba nti beyita bantu abava mu luse lw'abantu bano boda abatutte amataka g'abantu bagobya bantu ku mataka era nga amataka gano bagatutte okotola ebitundu byabamebyengero bamegera wano wansi. Nangamba anti ebintu bino byonyini family eno ebirimu bulungi nnyo ngera geneti akimanyiko bulungi Museveni akimanyiko bulungi nnyo Salimu Sale akimanyiko bulungi nnyo era nga abantu bano abasingo bungi befuna na bapasta befuna bapasta orensonga anti nabo balikaka kwate ku kanisa ezimu ezenzikiriza orensonga mulimu na basomali abeyita bantu nangamba emoze eno gitegeze bana Uganda bategere yensonga lwaki nti abasajja bano aba Ethiopia aba Somali aba Eritrea bayitiridde obungi mu ggwanga Uganda kubanga Museveni alina kya planning eri banna Uganda kati ndo mutegedde bulungi nnyo. Tuvuddewo twagala kugenda ku information endala tugenda speed. Alright. Nga bwe twagamba tugenda ku exposing Museveni njira bategeeza nti waliwo kye mbadde temumanyika nkitegeeza ggwanga. Njira tegeeza mwenna bannankyukakyuka ne banna Uganda abali mu bitundu by'e Kasanje Nakawuka n'Entebbe. Waliwo abasajja abagwira Museveni be yayingiza mu ggwanga era nga bali mbitu bali abasajja abagwira abayayingiza mu Uganda nga bano bajja kulabikira nnyo mu bikolwa ebyokutulugunya n'okutta abantu era nga order zino zonna ziwa Museveni nga otogerere sawa zino yabakoledde barracks eno barracks yali bakoledde ng'esangibwa Kasanje mu kitundu kye bayita Ziba. Balakiseru elimu bachuba berere abatali banna Uganda nga bakola okutraining wa okwekituju nenga bano bajjo kuvangayo okutulugunya n'okutta banna Uganda mu balakisene sangiwe Kasanje Ziba nga ne parliament tajimanyiko yonna ejjudde basajja abatuju abagwira abali mu ngo abatambula mu ngoye za bulijjo nga batambula okuba nti bakola emirimu gya yoseriti bahabulwa dutabaisira mutabano wakali seriti nzizide nsanga bisibe somo ndaba bantu be Kasanje Nakawuka Entebbe mukitegere nti ekitundu kye bayita Ziba mulimu barracks gye bayita Marine Barracks nengeno y'abasajja abagwira bonna abakanywa musaayi Museveni bataddewo okutulugunya banna Uganda. Saagala babisa program wonna badde njibawadde tugenda kulabisa okulabisa mukutegedde tugenda kulabisa nga buli muntu yena akuba essimu otekedde okubanga essimu ng'okuba essimu ng'olabisa yoseri mu buli sekita yonna bw'ososoze bwabadde akola okumala ebbanga lyonna nga yeekwese bwe tugenda otambuliza omulamu gwa programu ya leero. Ngenda kusaba ensonga za Forum for Democratic Change tetugenda zidiscussingako wano. Ensonga za bannaffe abeefudde kagubiru ng'ejjindu ly'enkoko nga bali mu ffe kennyini gamba nga mukuru mwa Mr. Abdul tugenda mwogera ko we don't go to discuss him kubate twagala ku saturating a chintu kito tumuwa budde ensonga bazana ba defectees temuzogera ko tugenda kuogera ku kulabisa yose program ya kulabisa kubatu ko ya abantu abaita simunga sibaki siba basosoze nga buli kimba chokola bachi mayi bulungi nyo kitegedda bulungi nyo kati esimu ngenda jita esimu yonji tadde mbutongole mbabuli de bitageda koge kubate tuina budde bwayo mbategeza ti defectina nga defectinga 30 second chance ensonga za Forum for Democratic Change tuzeso bwo tuzilekeba za nyefilimu zaabo esimu njitadde nze esimu njitadde omuntu akube esimu jenatadde wano jogo okuba kotoko bako simu ndala. Soka wuna ze. Hello. Hello. Sebo. Yebale ko muganda wange. Kana muganda wange yebale ko. Yeye na gidiye yokwasaganya. Nitano tano opposite gwe sebo. Kaga dinze kana tandike na abataka abawe ita abataka. Nima tebachali bataka. Simanyi kubobo na bagenda 17. Bwe tunula kulipo akabano. Taliko
Fena fena tuchimanyi uwe nyo musajja asiba ayogera ne wabera ku TV agamba. Tili ya muyamba. Ya. Tuvu ya taina chisa ku Uganda. Taina chisa kumona Uganda. Nyate inga kututa kima pika. Walimu ya muyamba. Ilanga ya agenda zungira jari inga afuka mira. Ya agenda zungira kusaba sajja Kabaka. Kwa utawo ruko zeji. Umule merendi. Agena nga mzungira ke Bungereza. Najja. Kukakananga wangu dulutawo. Kati wabira unga yuge vichisi mbuteli ya muyamba. Kuza madami ya damu mtu wali ya uwa kuzini ya kanga hundinu ukuumba. Katika anzi kwa wabataka. Wabataka wachimanyi. Ndi. Mini mwa kila kumachana wa hundi mkukoze. Nezuera. Ama gungi ni gavili. Nikatani kukuzilia. Kati ya wabataka magunju. Kali mkuli ya kukukoza njini mwini. Mzi mkubuzi zanti kupo. Kuliko wakabano. Tariko. Nemu limuwe sore. Sore mweziri. Kakati, kati tuchimanyi na burungi nyo, ndi uyo musajja yasobola kukwata buwumbi mwenda ne sente ezigwamu n'aziteeka mu bantu abo nga talina kyabala. Yes, sir. Era nze nkaka zitagenda naziteekamu kukituya muganda wange. So eyo nga tuvuddeyo ekintu ekirala kinjagala okugamba bannayuganda banaye bannayuganda muve kweri embeera gye bajja nga ne bakwata abaana ne muwuza bamututte bamututte simanya firibundi firibundi baneeyo embeera eveewo kasitamulaba emmotoka ngeze fe mutuseemu abo abasajja batalina byakkola bwe bawa 13 bagende bawamba abaana b'abaana kuba abasajja nabo balina ebizibu ekyokera ddala abasajja Museveni baakozesa baagala amabaala baagala okwepiica baagala okuzunga naye tebakola. Kati wababa weze nkumi ya sato nkumi tano nebagi ya wata niko kukwata abana babandi kuhukuma buti bako wadiwa ina wabajia sendi wechiluchili chini bana Uganda temuda muku kiliza wamura abi yangi mtu keze efudemu haba sajia nzi chemba sawa china wechiti mungule na asigi mubeire na ye mungule asigi bana Uganda mbega hidi kuhunga mainja ligajia kona mungule asigi mubeire na imu waka wejila weti kwepa akute chukopo chasidi, akuta katasa kasidi wakati eno gundi jitugenda mteli muzanyo techariwe ya kuwa mbabani viti tuchari ya gali vimusimanya fili gundi viti tuchari ya gala tuwa gala bamu tuwale nengu waluna abata genda kudamu kuli wawo wakendo fili wa face bamu kwate bamu tuwale nengu waluna fili wa face so nafuru tunarani kukwiri wanako kuitutu mzengkula hirira ili vye chisilo vyo kujoku wa mbabani ili vye chisilo vikenda kwa sija watuwa nili nivatesa nitu wambo, nitu wambo, nitu wambo, tugezesa mwema na geze sanga watu geze seza hako fene tusirika watu geze sanga fene tusirika wangayu wana mbako uva wani uwa mwema vipuwe vye chisimu yibyo mwuzungu ke teri utamu kuwamba mwana nume ugomula vila nchi mwuru geze sima ya vuni kitu cha unyo mwudiro uvao mwukume mwemi sumari jine mwene mwisi suji uvao mwemi sumari mwemi vya kakubaba azega nano zega na tebazi manye kwini baze gani waka tibazi manyi waka na wabira mu tibaba manyi waka wabira mu bachagulanyi waka ati bachagulanyi kati mkuba bachagulanyi andi waka bachagulanyi bani mbula sidi mbula sidi msaji aveyo umuhira katasa kasidi chukupo cha sidi kana tuyanza jesu kwa waka na damo ukuba wamba ano wechiti wa nkula msiza sebo na angibu nite sebo sinzi de Uganda wano ya sebo kakati wazino yogera kumsonga wazino yogera kumsonga eyabuli bodo ukulapi kanti ekolebu wako mna Rwanda ensonge yu ntufu nyo chukumi kuchukumi ya sebo echoku vili paso kenze mba na Uganda amaanyi nesubi nokubongera amaanyi nti tutambula Uganda yonna yonna ekisoko busose abasirikale nabo basanyufu olw'ensonga nti akasajja balabanga tukatudde ku nkwete era balagira ddala nti bali saidi y'abantu ekyokubiri twebuuza lwaki boda ye Malaba n'ebusiya emmotoka emisana tezikuloosi nga zitambula kiro waliwo kwesoni mark
ekyokusatu nsaba ba abavuzi ba batwaka drivers abavuga moroka za kago mu East Africa benyigire nnyo mu nkyukakyuka eno nga batambuza amawulire kubanga nabo balina information nyingi nnyo okusinziira bye balaba ne bye batambuza. Mbasaba nabo benyigire nnyo mu lutalo luno olw'okuggyako yose eri kubanga ne mu Uganda dereva yakyasinze okunyigirizibwa mu bakozi kye mmanyi bonna ate nga yakyasinze okukola ennyo ennyo nga bw'okiwulira nga bwe mumanyi kampuni za Uganda esinga zonna zonna za USAID naye omusaala gwagaba tegugula pameti kyokka pameti yennyini nnyini esere zigula pameti zisinga omusaala obungi y'ensonga lwaki ndikubira badereva ba Uganda omulanga mwenyigire mu lutalo luno temulowooza nti mumuli bulungi nnyo tubasaba busabi mwenyigire mu lutalo nga mutambuza information mu Uganda ne mu East Africa. Kale sebo tuyanza nyosebo nkulamu yesebo halo ebaleko ticha kale nyabu nawe jebaleko bali kuweleza tusime mpereza yu ila ntumila kukula uli hiza na alo sobe wati la seno webali newe wakita ilo mkakasime mwanda nanga asime enyawa mzene mpisa uka na akala angu kwa nangi kaadeka angu demu na yate na ulite walalanga waka isa olu nako president wa ukoma oku vamulu tabawu walimwe wewe buanga wakoma oku na Uganda angabu tuwade tumuli ndako vya rutu ino genda tumuli ndize kusawe awe Canada awa America tebajja kusinza mayinga president fekurudde naye banga lyonna kati tulina obbalagako nti naffe tusobola naye balinya ticha we balintala okuweereza ensonga muziwulidde sebo halo sebo yongeza ku dobozi jeba leko tata wange rompi kale sebo nawe jeba leko sebo amina mbadde nzenteesa kubanga lyonna lyonna eribaddewo oyogedde ebintu bingi nomuna kusindikirako message nenkugamba mbadde njagala tuteeseeko ku kintu ky'eddiini eddiini lino lyolaba likisiwaliza nnyo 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 tusiriwadde mu ddiini tuli ku bya ddiini ekyo kyekitutadde ewala tetujja kgenda mu maaso yonna yonna ng'amadiini gano tukyagalimu ge gatusiriwaliza ono omusajja yeekwekedde mu maddiini okiwulira alimanju wa madini watukolera ebintu tulowooza tugenda mu ggulu lumbi ye mbadde njawa tusomese tusoke tuve ku madini gano tulwanyisa ono omusajja ebyange kale tuyanza nyosebo halo hola sebo wabbe gebaleko kale waluganda nawe jebaleko sebo abadi ngeerampita akumera kibuga no kongo sebo njogerako jajja abantu bonna bali mu kiseeka ya heresi n'abalwadde bonna basaana nibeenyigira mu mulimu guno kubanga abansonga abalwadde bebawa omusolo gugula eddagala eryo bateeka mu malwaliro ago kyokka eddagala eryo wano ekkongo lisala ensalo mu ngeri tamanyi gye lijjo wano eno eddagala liko gavumenti ya Uganda nakikosero ne litundibwa wano n'abayugana ekkongo ekintu ekyo kikolebwa kitya era gajja gatya okukala ensalo ne gajja amalwaliro amadagala ga gavumenti gajja mu mpenda omuwi w'omusolo n'ava eri nga talina ddagala naamugamba genda ligwe mu famasi n'ate nga aliweera omusolo kale tuyanza nyosa ekintu ekyo kale halo halo yes teacher wangi nyabu nze edoboozi ly'abanyankore okusinziira e Sweden ebanzo bagambira abanyankore
kandi nasumuriwo ryo no sona abanyankore n'abaromsi amwe no mwizina rya mukama wewe witi Yesu Kristo bantu mwabanyankore oba kumwamwa mukibyamere musimuke hovire nuvovo ibazire ngo umwana wo murungi aryahurwo mbabe mwimuke tuyimuke omukurembeze w'abantu obutare enkumi na gumwe arya hehe itwabaye serekeremo ikababire katigerengu bakatwesherekamo uburizo batweserekeremo hazensi yatwanga abantu batekateka ngo Yesu tube tubiryo mu kitane nubwo umwiso w'abantu mwimuke abatine transport nyo kumwa kubasa kumpicara ati nkumanya kumwa kubasa kumpicara mbahereza mwimuke tugende tuze Kampala tuzemba ahashayi entebe tuyino kukwesya y'omuntu iwaburizo abamwe abaratambwira kutwanzuza kwakira abantu tokuyatagarusha apana tina ino kutuhereza orusha esaha yahika abantu mwe mwimuke n'abesengereza mwimuke tuzura amahwaga tugateke hariya bantu mw'abantu batushekerire batwanga abantu batweshereka batukozesa drone zona zizwira babamino gari nka genfukuzi bantu mw'abesengereza mwegita abanyayuganda mwegita kaba musoga kuba mugera kiwe na hori yumuka tugende tubase kwakira umukurembeze witwa mana Kampala ne nunka bantu mwe ne nunka mwize tu umukurembeze aguzire yo ebyeherezo mwize tumwakire tumutikure umugugu tweyere Kampala uba mwakicenga mwe banyankore mwakicenge kindyo ningamo nimukenge nsonga era zuru foroni aruhu yagira tuyimuke mwimuke imwe emahande terire kikumi hari kikumi esaha yayika abanyankore reka turebe nomanya akanyagombo bakagira ngo urwo mu kicori omuhigi yagira ati urwo mu kicori yayanga etukare reka ndinde kubera atandika ko omushana kugora ke nindigamo omuhigi yagakatwanyagombo urwo mu kicori cyanjye ata aheni ndaba byatanuka kurete nankareka ngize kanyagonga rwo mu kicori cyanjye wa ndekame ni nankareka kubara sara gukora atandike kusharura nindigamo amuhero kanyagomba kakwe akafera mu kicori bantu bo mwimuke mwimuke kanyagonga twajikwata twajikwata tayine heru kuza kwirukangira security guruguru tayine babemba manyangu omu abarya heru tine kiturukora konka tuenda kumworeka ngu yesa akarya dakadada esaha yimuka abanyankore mwimuke nyota naza gambara nyankore ngu uruganda ngu barya buryo wihanga ryaryo nagambara babo banyankore mureke ku mutaka tuswaza mwimuke tuhoreke ngu yesa itwe tukatabira umu abantu bakatukozesa nko tuba basize kubana mwizi kwa kubemba tusosora okitemba basi wajitendera obushenyi oba mbara wajitemba n'ababina mino gabo n'ababazimbire ntumbwe ba George Murumo abarukumanya ba George Murumo babuza kondakta yabuza bito mbaso mwe haika mubangashi mwimubangashi ngo turumubashatu kandi ndeba nisi turumubantu bashatu mazima abanyankore batutwire ngo itwe turyabiru aza baryo magira ngo hari kwanga okusosora mahanga banyankore mwe kabatusoswire bakatusosora kumanya ngo bakatusosora umusiza kaya nagira ngo natukunda ahabwa kiya yangira ubugabe bwito umugabe barya rikangaye murebiro gogo gumuka umunyakabano yaza kurya yaza kutandika kugabana itaka ryo bugabe wito ubugabe bwankore bwona bwacwecera gwetwa banyankore mwimuke saha yaika ubugabe mbuzagaruko manya urahurira abagamba mbaga abaganda bari kugira ngo akaro ka buganda kadada kawo kada nubunye nankore n'ubugabe n'ubuzagaruka ho let come what may kandi nyenda kugambira mu seven uri umajezi utakirukanga bwo kuba twesere n'irundi minji ngutesa na president warunzirwe 2021
wa yehindura nyakanya gumwe ryo mukicori aje mwe ni uwashka oyikiriza kitura kukore tchukore kandi bayida wita tituru bisigiwe ezi pampe zo kugera nzukura gari to tutuguza kusubura na pampa ya wantu wenda tukoreke ngu ensegi eikabaini bakama bayo abanyankore mwimuke Kampala hariyo za roji neziyo akuvireyo mitwari etanu muzemo abantu nka munana omukurembeze karagira ati papa mukere muzomwo foran ara aro pasta wiria mwasimwe wira simwe kras halo Muriaka muhurirevi abanyankore zwe na class bible politics halo mujeze ho mugambira abanyankore mureka abandi nabo bakoze semi muzabo pa a teacher umbiye webare nyona yake gwe toni na kwebaziga obaka bakabwe bunaterera ne tujye muzine nsuhure nsuhure zo ready to as ta twazira ba mayigana kakundi kondoza empare zikurebera wotuse banaye kandeke nabarara bate abanyankore mureke tuyeke kuhemuka abanyankore muhemuke batu mwena resengereza ekintu kiri taratibu halo tali nyamu nawe bale kubeya hapo kale nkwaba n'omulimu gw'okola kakati ngenda kwogera ku bantu bana Uganda nsaba bana Uganda bonna musituke amanya agali ebusoga amanya agali embali amanya agali mu mawanga gonna president gye yatambula nsaba musituke ngenda kuba omulanga ku saidi yewaffe Kayunga Galilaya kumwalo banaye musituke mwena president kasita situka na agamba nti kati numba Galilaya numba kumwalo Galilaya numba Kayunga banaye musitukiremu katusa mkono ngambe bigambo bino ticha bino yabali kuleta diversion ngenda kwetongeri president Kyagulanyi asonyiwe oyo diversion kamu supporting a diversion bana Uganda oyo diversion gwe batuteekamu asikaba baalaba ekyo nti ng'omuntu agendera okwo ku Facebook ng'agenda kwekyo ng'asayalinga nga bana ebyo mubiyiteko buyisi ngenda ku bana abakadde bana abeena abali abakyala bano be baayita okuwa ssente bandi obudde bukituuka bano webaayita okuwa ssente obudde bukyuka essaawa yonna obudde bugenda kyuka oba mugenda tugamba ki abaganda mugenda tugamba ki nga muli mu bukuukulu obw'okubagabira ssente obusente buno obutono mutunze Uganda yammwe mugenda tugamba ki tuli ku kasajja tukalwanyisa kagende banaye ntegetege zimuwambye addukana buli watuula takyawera emabega enaanuuka buli watuula addukana buddukanyi si atakyasiba buli waali addukana buddukanyi kale bannange tunyweze we tukutte tetuta pulezidenti bw'akomawo mukwate bye mukwate ate bano abaana kati we bali kuwamba mugule asidi nyongereza ku kino ekigambo omusajja kyagambye mugule asidi mubeere ne asidi oli ajja okuwamba mutiye kale kaafe naawe naawe fana ye mugule obwambe bubayite mu biwato mutambule n'ebisonga biri mu biwato muleme kubawamba byakyeyonoonere batyo tweyanziza yabadde nteesa yange tutya nkwagala nnyo webala okuweereza sebo alo sebo wangi sebo kulamusiza sebo nange wende sebo ndi kulaini kuwolye nse kuwulira sebo nze sebo yangu wane Boston neba za katondolo bwere za katonda wa posta sebo neba nasipabu wana tuko namu kama baumu tsa amina walwe soba kienja galo kwa kututika kwa gira kwa jenda vanga
tuandeta zojiro ngamia yensonge ya baganda bafe abatu vwamu olibu abaya tuvwamu na komawo na gamba nsaba kunsonyiwa nkomyewo tetusobola kebera mitima gyabwe nyate tetusobola kugaana abantu abo tetubeetaaga andoza nga mukulu president bwe yagamba nti abantu bakutunuulidde tusobola okubakkiriza aba ne babatunuulira oba ne tubawa time ne tubatunula kubanga Bayibuli egamba omuntu mulabiranga ku bibala oba ekimera kyonna munakirabira ku bibala byakyo so omuntu tuleme gamba nti tugamba abantu tubeetaaga bonere kitubuliza enjiri eno okugenda yonna abantu bakyuke singa tetubeera nabantu batuwa tisaati abavuddemu era NRM oba ebiina ebirala ne batujoyininga naye kati eyali ewaffe n'akomawo naga bannange mu nsonyiwe kwe gamba atunulwemu bamuteeke wali siga nti bamukomye obutukomya mu ofiisi naye bamutunuulire naye nga baleme gamba nti tetukyamwetaaga oyo abantu bonna tubeetaaga babeere bancyuka kyuka era abantu babeere bakyengi yensonga omuntu bw'aba abuze ne Bayibuli ekyogerako mu Luka 11:1 nti omwana eyazaawa bwe yakomawo eri kitaawe n'agamba laba nnyonoonye eri Katonda n'eggulu sikyasana kuyitibwa mwana wo yamusembeza he found him with open arms to receive him back abantu bwe baba bakomyewo eri ensi ebapana obitinze omwana eyazaawa kitaawe yamubuulirira n'agaana okukyuka naye ebikuta by'embizi ne mibubuulira enjiri n'akomawo the pounds of the pigs kati abantu bwe babeera ng'embeera bakuyekuye baliridde okukomawo ne yesu yagamba nti omuntu bwe yeenenyanga emirundi emeka musanvu emirundi samusanvu asonyiibwenga so abantu abo bwe bakomawo kitwale nti kikulu ebadde struggle mpisa yaffe obagumiikiriza n'ebibala bye balengera ne feriya gye bafunye eri kati baba bakomyewo tubanyigenyige ebintu kyova agamba nti agamba nti oli omusumba omutufu alekawo 9:4 bwe tuba tetubanoonyeeyo ne bakomawo bokka kitegeeza circumstances oba karakita yaffe oba ekibulungi bw'ekibiina babalansinze n'omukazi asobola okunoba nanoba n'afumbirwa mali 5 n'agamba n'akanzireyo eri bawanga omuto so wabeerewo enkola etunuulira abantu abo tubasembeze ng'omuntu bw'avaamu akisidenti baliwo bwe bamuteeka ne bamunansinga ne bamulongoosa ebiwundu ate n'addayo ku mirimu naku ne bamalaga muyingiza mulimu kukola ng'akyawenyera oba akyali mu kagaali so abantu baffe abeenenyezza ne bakomawo nga baliredde oba batutesitinga oba tebatutesitinga kibagambye bakomyewo kitegeeza baswaziza mukama waabwe yabagula kiringa oli bwagamba president bwagamba nti oli ali mu struggle oba waffe oba si waffe naye nga kyayogera kigatta ku struggle oba yeekoze oba teyeekoze naye nga kigatta ku struggle ffe tufunamu kati bwabagambye nti nkomawo bannange ndiredde okwenenya biki ya Bayibuli egamba etya kyetuwandikibwa ku nsi n'emuggulu kiwandikibwa ekisumulwa ku nsi n'emuggulu kisumulwa ekisonyiwa ku nsi n'emuggulu kisonyiwa kale abantu abo tubawe omwagaanyi okukomawo naye tubatunuulire tulabe ebimu ebibala byabwe n'ebikolwa byabwe so kyekyo kyembadde njagala contributingako ti abantu bemme bagamba tefe tituba kyabeetaaga so omuntu bwe yeenenya tumukkirize tumuteeke mu kasenge ejja weebale nnyo ssebwe balinda Hello. Wangi nyamu. Hello, teacher, jebale. Nkale munaye nawe jebale ko nyamu. Kale. Right. Teacher, I'm just sending this to all the northerners. Yes. From Lira, Gulu, Kitgum, Arua, Nebi. Please, strike machine, get in touch with me. I need 5 buses full of people coming to welcome our president back. I'm ready to pay for 5 buses from the northern. Strike machine, get in touch with me. I need 5 buses bringing people to come and welcome our president when he's going back to Uganda. I'm ready to pay for 5 buses full of people. Strike machine, get in touch with me. Northern, I call upon you all. Wake up. Wake up.
Don't let this man who is always shitting on himself fool us. We've had enough. So many northerners were killed. People lost lips. People lost ears. Some were raped. Honestly, Threat Machine, get in touch with me. I need 5 to 6 buses of people, bringing people from the north to come and welcome our president when he's coming back. We need our country back from this Rwandese. We need our country back. Strike Machine, I need you on the ground. 5 to 6 buses, I'm going to pay for the transport. All those buses failing people, I'm going to pay for them. Strike Machine, please help. Northerners, wake up. Ojoni chio wunu ya wunu. Northerners, wamo wumu wangu. Tiene me mingo chani yango. Eh? Yabu wangu. Anyarwanda ni tiende kujo. Ojoni timunu kisa. Yabunu wangu, northerners, I call upon all northerners, please wake up. It's time to wake up. We've slept enough. Enough is enough. I need 5 to 6 buses of people ferrying people from northern Uganda. I'm ready to pay for the transport. Strike Machine, get on the ground. Get in touch with me. Thank you very much, madam. Thank you. Thank you. May God bless you. Okay, God bless you. Okay. Hello? Yes, Mr. Mbiyeje wale kwa sebo. Mkawe walugana na wejeje wale kwa sebo. Nibamse waswa okuva e jinja. Yes, sebo. Yes, Mr. Mbiyeje nude nga nkuli liza. Hmm. Takuwa mbela mkamoli. Hmm. Na ye nze nsima empele zayo. Yes, sebo. Echiso kela dala. Hmm. Chengendo kwewa zako Mr. Lumbiye. Yes, we muntu omu asinzo kugira kunsonga zitulabako mu gwanga. Yes, zitambule ubi atene zitereera ezimu ne bazitereezaamu. Yes, tusoba kabanga okuvumirira ku musajja gwe twalonda gwe twawa obululu okuva mu buyikwe. Yes, saje wa mita jime kutuwa ama. Mm. Kwa muoguluru, gatumanyi gwetuwa, ngomutu gwetuwa, nisajia wa fe, wanchuka chuka. Na ye, omusajia ye kwa wanyina wa nyampi, bago waba ntukumataka. So, Mr. Lumbiye, tuliba sanyufu abantu bebu yikwe kumusajjoyo. Message yetu abantu bajulidda Mr. Lumbiye, nsimo kuweleza ako. Yes, sir. Ufikwatandi kila wona kari, sir. Yes, sir. Mbiye vyangi kari mkama kuna Teacher Lumbiye, nsonyiwa okudda. Nzeo edoboozi lya banyankole. Banange omwami oyo asinzidde Boston abadde Boston. Sebo taata njagala kukakasa kino. Njagala oyawule ebintu bya time for reconciliation and time for the to fight for our freedom. Bw'oba eyo gy'oli ng'obulira emirembe bukadde. Sebo. Nze kitange yali asavinga Museveni Kasooli. Okiwulidde? Omanyi bwe yafa. Oyagala ntunuze emidumu gy'oli. Ebyeddiini sebo twewali asi kati tukugambe nti oli paapa. Eddiini giteeke wabbali. Time for reconciliation weri. Sebo taata nkukankakanye n'eddoboozi. But this is not the right time to come and say you start to preach your gospel. Gendo we gate ku kono no lead of opposition agamba tu over NPSA. Sebo sukura bye mukama. Na ye njagala omanyi obulumi bwe tulina. Gwoba osazeewo okwogera ku mpewo. Ebuli lw'abanansi. Abali mu kuyiganyizibwa. Abali mu kugobebwa ku mataka gaabwe. Abatalina kyakulya. Gorigo, wandiba
nge nsia kula mira kwa nze chisema na magenda wafe oriyo gambe daini oriyo toke gozi mko nzo manyinti na somera chitari sensiriria mamisera bia sista vivina onsinga di mgue oriyo kompareze semanyipo ya kwa apia ya reka wendika ogo sebo kakanya kuvero wozo vyo yesi garize ngomu nte dine jakuda nufanyima buri omari ne dini jabadasa viramu na yetu vitade wabari for the moment for the best of our country we want to liberate our country katurete la dini edini jesi garize ngagumu gwe assistant papa jesi garize edini jisomera vanavo kubanga gorina choria mwe banye na zebo na bari jobless baso mabari na masters what are you talking about said so they say nonsense no sikud kumkutu gwa teacher sebo eliedini reconciliation e jorva nyuma neka kunga abantu instead gamba abantu tulimo kwaniliza president wafe gwe twamunda 2021 tulimnishon 2021 tutulete radini ekitabo choche somere sebo webale kusoma Bible ogendo jivurira abana bo bagamba ndinogobo vurira otandikide mnyumba yo fete tuli bana basenga abo botu gamba reconciliation zize kati nariwa ndonda Museveni bwena vayo na agenda wachagulanyi na agenda kukatuto kwe okugamba ntumusonyiwe Deka tuogere point 7 tuzevali nuo kumanya. We want to liberate our country. That is the gospel you should have told us. Kwake hawa kubuza buza abantu. Oyega senori nga araba president we gwanga. Ayogera yari abantu eruwero. Mkuume mpisa. Nawe gendo kuume mpisa no. Bobo rimuti gezo tegede. Eche yote chukusara mubusiru mumagezi. Bobo baden kwa nukule. Nkonye huku nurugo. Abantu. Aba nyankwe ururu. Kangarize muhimuke. Tugende tuwe uwe chisarani. Ogwari yona bagambe ya baiba jenda jisaverabu wabo. Ukwate mujende. Aruku basa kumpichera nyomba. Ufune basi. Ewebo embajirangu mbasi tuturumu. Deka tuzemu. Tuzemtele. Kwa achiro mkurembeze witu. Obusenje na ihorere mbizagar. Kumbanya Uganda. Arabo kuza kubaretera edini mujiteka arwazu edini abaferiro mugana nkeji barat mukubamanya bakafachi kugwaze kugambira edini mumuka abanyanya abanyankore kangabize msiza kajitera mumuke tujende mumuke mumuche ekibuga mutuza kukrininga twa kliningo muhanda tuze kwachira president omuntu wena yana za kwachira omuntu akishaye tuba kumuyo heto ine rusago kugira ngo ze kwehandisha mwachura mumuka abanyankore twihe kweke kwa ekyabantu batsibire hungu tukareto muraro omuraro atfuchira muraro omuraro atfuru atuhindikire mpanama bajuji murume abana bitu bashome anarwaro gaze mume emebazi mwimuke gaje nikangarize furani pasta wire mugobere pasta wire abagambere kihugarka update zona na security arts mugobere msizo gacha kutugambira numunya dini ko nkayine mu politics kandi rukwatagana na nechigambo cha mukama ere bivuza kutugambira ngo bakareka kwemwe baza bakareka kwikumbe baza kurondemo bastard. Hello. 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 Omo taka sebo je waliko. Jimbo nya abonya mpozi gwe wa Luganda oli otya. Yendi munda. Ebigambo byogera muzina lugoguli. Wewe bali kuwendeza. Nkale sebo. Kitufu. Kakati mkubo mulangu kutakungwa ili wana Uganda wana wakabala hawa kira kumacha ni wazala wana tuzala hawa hawa nama na wituzati wakufanga atandi so kutegira mkubo gira tulino kubategiza nukubalaga omulabe wabu yani pakule ngabachima
nti omulabe yono omulabe yoli tuve mukwe buzabuza bwobuzabuza sebo esebo sebo kankusibule ebyange byebyo nsigadde nti Jeff webale kuyita mbu agungano gamusanje omukulu Jeff amina sebo hello gulumbu sebo gwali koyogera tugende maaso gende Osibyo tia sebo. Nsibyo kulungi mnangu uliotie sebo. Endi. Kakati mkulu mbi ya mbade njaga kugela ku information ya Somalia. Hata zina lukoka ya. Hata zina lukoka ya. Nako information ya tonto nujemba nyiko. Kuanga nina mkwano kuange. Ailabula zawe. Yo mkubanto wa fide Somalia. Yes sebo. Nenga ni sawa ya liru abantu bibatire Somalia tebafunanga mibiri gyabwe bantu babwe tebafunanga bagenze bagenda kugundi embuya kubalaxi ebombo sorry bagenda ebombo ebabagamba nti mibiri gyabantu babwe irimo process bagenda jikomyao sawa yotna so nebabajjako testi nebabajjako omusayi nti bagenda kebera kubambu emirambe egyo yali bumu zijikubye akwegamba emibiri nga face face zirabika bulungi tebategerekeka bulungi kati babagamba bagenda bajjako testi basobolo genda nga bakebera buli omu kwegamba bazigundi isobolo okumachinga DNA isobolo okumachinga na ye bachikola yabagamba kati mumanyi mwena kudamu oluvanyuma lwa myezi esatu nebalinda emyezi esatu oluvanyuma era nebaddayo mukuddayo balakisi yebundi yebombo yabagamba kakati ekiriwo mbu simanya tugenda kuddamu tubajekera omusaayi DNA tuddemu tukebere kubanga gundi ziza bwize mwatu wa minaka nibyabula olira yali bajjako nabagamba tugenda kuma tufanyuma lwa myezi mukaaga nwaitere emyezi mukaaga ne baddayo mukuddayo yabagamba kati mujje tugende babatwala mu mochale bagende bakebera abantu baabwe bagende batuusa mu mochale nga mbutuufu abantu babalaga omanyi okubanga abalaga obuwanga bw'abantu nga tekuli yadde ennyama egundi emibiri egyakala nti bujje mukeberemu n'abantu bammwe nga bayina gundi gye bateeka emibiri gye bateeka mu gundi emiyambo gy'abantu gye baggalirira ebbombo mu balakisi gyegiri egy'abaamagye nga gyakala gimazeeyo ebbanga ng'ebagamba nti be bajja Somalia na guno gwaka abantu bibadde Somali abantu abafiirwa abaana baabwe Somalia nakati essawa ya leero ddala mu butuufu tebafunanga yadde emibiri gy'abantu baabwe tibasobola okubaziika omanyi lindako waliwo ebintu byetwogera bano babiyita byakuseka bano abasajja omanyi nti bamanyi okukaza emirambo egyo ne bagikulamu obuwunga ne babufumba mu pirawo nebamuwa abantu ku mikolo gye bagabirako abo bamanyi nti abantu basinga omungi bali emirambo gy'abantu nga tebamanyi kisoboka kubanda labi abantu simanyi eno babayiridde omuchere wansi abantu abakulu bali mukulondo bayoola omuchere wansi naye mukama atusaasire mukama kume bagenze kubeesa zibeeta zikubalakisa ebbombo emirambo gyonna egyali giva e Somalia baagirya abo basajja basizi n'abakazi baagirya naye buli yagenda n'ali emmere simanyi ku muhozi simanyi pulojekiti simanye koloba muli ya mirambo yemereje nayo gana mwaba chovula baba unza nyu muli bawunvu nyu
mukama kume. Hello? Sebo? Bukube simu nota yogera, abantu banja bali kulayini nga kwato omulala. Hello? Hello? Tita jeba liko. Kali njama nawe jeba liko. Nasonga yangu Uganda wao saba soso zemu sebo ni akwata abana wafina bateka makomera bali yo banji basi abasi abamu yabatta abalala bali emeze yo nainga yakwata kai kula saba temu namule namujaka misango jonna namute namutakata ali abutala ne abana bonna bali makomera bachabasi yambo baba kwata gumu gwa kuagira chagulani kati ani abasinga obusosoze nainga kai kula ali kati ali abutala misango jonna jalina ne jokutta abantu nga mwejiri ani asingo busosoze saba sosoze musebe benita abana bafe bajje makomera kubati tabaina musango gwe bazo kuwagira omuntu gwobo yagala tewali musango taba abana bafe kozi ne kirala mpulide ko munafa atesezanga agama ati baneno abagenda mu NRM kakati laba komyeo ni betonda eto tachichata agisambo ate tubalake ate tubeto tubasonyiwe just bakola kuba president yalakanga agambye tutu tulabise bakwate ebintu ebirabise bateke ku mikutu bakinge ebintu nga balaga bakuba musebe eto tachichata agisa kudawo mbu ate babasonyiwe ebyo tabichata agisa balabise bakuba musebe ni chimala ato chabetaga baleta nabu just bakole bikolwa tocho kachimala watch tagira pazi nensemba yomba mkubirako mtumirako sala sea chingami okwogera bulungi nanyene dogoze ruwero atutere moto ngerele kusaba ku saba kunze ruwero etucha simu ayisi zewe dogozi fana fina president waba koma wo tugenda wa tugenda kumuchima eruwero mwenamba kunga tugenda tuchime president wa fe Mr. Dogozi honorable Lutamaguzi nkusaba bambiridde mu neyo dogozi abanaluwero bonna bagende bakime president abaani tekyawe bali kuwenzi kale nyabu. Hello? Hello, sabo tekyawe bali kuwenza kale nyabu nawe je baleko kale tekya tusima ine empereza yo tekya amina nyabu. Sabo ticha ndi kwenda okwebaza abaana abatambulira ku president waife omulondo ow'ekumi mbebaza batava okwo nebaza n'abaana mawulire abatambula naye bona bona mbebaza ticha tusaba mukama akutukuumire kubanga okobeire abantu bona bona ensi yona ina yategeera Museveni nani azira weyavwa azira nsimuko ticha ekisooka ndi kwenda okukunga abasoga mwenda nga president weyaba ebitamu redi yako bandi tulikuja kukirinika kibuga ye tulikuja kutandikira ntebe nga tulikuja okununani president waifu mulondo ow'ekumi era ntoka mwenda mbasaba musituke kale nyabu tutalinda president nti oluna kugundi ali kuida ife tumusookeyo atusaakeyo abagwere mwenda president yo yonayo nayabita yabembale tulina okubakunga nti oluna ku president lwali kuira twenda atwagaane ku kisaawe entebe we tuli kujja otandikira okweya era abalamuji abagwere mwenda muzweyo mubone embere gye tulimu Museveni yatuwavu haije district ku district sonasona tuli bavu so ndikuba kunga mwenda muzweyo mwize okukisaaha entebe hetudde tutandikira okweya ate tumale tumutuuke habye mu state house kale nyabu ebyange niibye ebyo kale. Hello? Hello, mukuru ticha wangi sebo amana we bali kubereza butimpegano nze ensonga yange njya kwogera kwaba baliko bambu kusoniwa soniwa abantu oidi akabaano kano katuingira mwino anyway kankozesa olulimi olutugatta kubanga ndwagala nnyo oluwooma oluganda luwooma kozesa olusoga muganda wange kozesa olusoga kale leka tuje mumaiso butimpegano oyaidye n'ebibuuzibuuzi mbukoodi bayibuli ekoba eti ole yasoniwa omwana we yaalya mukoodi mbu yamusoniwa yamuyiza bayibuli ekoba yasoniwa mwana we kyagulanya abaana be abaidi bali bana
Chidi nti oboyo eyaja yali amuchagulanya olukwe yali mwana we. Abantu bona bategere nga Bible nga bagisoma. Nga babitegeera bulungi era oyo omukyala akiikirira abanyankole oyo omukyala mutuufu nnyo. Kyagulanyi ezira mwana we gwalina ole yena yena yali amukyagulanyi yamulyamu yali amunsi in fact. So yabenga benda kubasoniwa bajje ensi ebasoniwa baleke tumanirira eno saawa tiyabibuuzi buuzi ate by the way your diversion tekyalumbu y'okuma ojja wano maiso ng'otukobera. So baleke kwidaku n'abo aba akabaanu abo abalida okubuzaabuza abantu n'ebidiidiini bajja baasoma gundi ASP Archbishop olinda wano atukoba nti Bayibuli eri yabiiro bino si ya budde buli butimbegaana banatandika okubiiza mu budde buli munaasonyiwa omwana we bobabobo ebyo tebikola tuli kuwano saawa eno abo bonabona abaalya mu Uganda olukwe bajje batenduke tutwenda kutu saawa eno yakusonga mbere twegeme kamalayo fena fena twegeme tujje tusangaze President Kyagulanyi okuva entebe ate entebe tituvaayo buvwe tuvaayo tyamaze okulayira bayi mubayi bukalamu. Halo. Halo ticha. Wangi nyabu. Manya gange bampita Namata nsinzidde wano Boston. Enyabu. Asoko kwebaza omulimu gw'okola omunene ennyo gw'okusomesa eggwanga lyaffe n'okulwanirira nammwe mwebale kwekalakaasa buli lukya. Amiina. Bandabire bonna ba group commanders. Kale ssebo jabba kulabira. Ensonga kansookere ku mulamwa gwe watugambye okulabisa. Bannayuganda bannange nkimanyi ffenna tuli bakujjukiza bwe tutu bwe twatondebwa innature twerabira nnyo tuwuguka mangu. Kati njagala okujjukiza bannayuganda bannange nti omusajja akyasinze obusosoze mu nsi yonna bamuyita Tibuhabulwa Yoweri Kaguta Mutabayisirwa. Omusajja asosola nti buli kitongole kyonna ekiri e Kampala kye mumanyi ekya gavumenti kikulibwa mu bano. Ne kino njagala nki correcting nti tubadde nga tulowooza bulijjo nti banyankole bambi si banyankole kali kabinja akaaba bano akajja okuwamba ensi yaffe. So ekyo njagala mukijjukire. Kati bwe tumala okukijjukira tunyiige tuyimuke ffenna. Pulezidenti waffe Canada yavudde yali wano US right now naye olunaku lwagenda okugwa ku kisaawe ky'entebe nsaba ffenna twekulungule tubeere entebe tumulinde. Tukimanyi bulungi nti buli muntu waddemba okugenda okwaniriza omuntu we ku kisaawe entebe tetwetaaga bbaluwa ya poliisi. So nva waggulu nga ngamba buli muntu ali kuno tukunga abantu baffe ewaka aba diaspora bulijjo tuwoza tulinda simanya kibwatuke tuweeyo sente eno ye saawa aba diaspora tukwate sente tuziweereza abantu baffe ba booking ke into hotels bapangise obuyumbayumba bonna obwobulyawo bageto n'obuyumba bonna obutegereka n'obutategereka bonna babupangise babujjulemu bagende ku Lido Beach bagumbaawo olunaku president tubagamba nti asimbudde avudde Los Angeles azze Uganda mwenna muyiike ku kisaawe entebe. Ate bwe tuvaawo tugenda ntebe tetuddamu bino ngate kantu wayitwa byawedde ebyo fezi tuji yali ayogerako yeeno kuva kisaawe tugenda ntebe mu ntebe omulimu gwa ara ofulani fulani bulijjo bamwebuuza mugenda gulaba bulijjo mugamba lwaki ara ofulani tazuukuka ye omulimu gwe gwa protectinga muna Uganda nga wenunula ekyaffe kigenda kuba kyanjawulo tekigenda kubanga kye Sudani yaffe egenda kubeera liberation tegenda kubeera ku kati omuntu owa bulijjo gwe oyina okuyimuka then arako fulani fulani abasimbe emabiganga abaprotectinga sonva waggulu nga nkunga abantu be wakiso Mpigi Kampala Kakiri Gobero mwenna nsanyukidde nnyo sister agambye nti agenda kuteeka mu bantu be b'omu North sente ebasi tano njagala tunoonya abantu abo abantu be Busoga abalaga omutima omugumu abantu b'omu North oba tugenda kuwatagana aba coordinators oba tugenda kikola kya ndala abali mu diaspora tuweereze sente abantu batandike kutambula lwaleero tetulinda lunaku luli buli onaku lujja kuba lusibu naye batandike olwaleero tuwe abantu baffe sente bagende bapangisa obuyumba babeere mu hotels olunaku president batuba kusaawa entebe tulumbe okuva entebe. Halo. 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 Mr. Lumpy, webale kumereza sembo. Halo. Halo.
Mbale mirime miro nji kakati mbade na yeri wa kubatu vila nubuja mtono nye mbade ni point stage njaga la tu talk about na yeri kusoka kwa vyo na nage njaga la kufuja forgiveness first reverend jagamba forgiveness is a process, it's like a grieving, grieving is a process kweza kubangu nziti domana wangi ndi wali nkaba wazanzo nomula bosina gusika ndi wali nkaba mbanda nji bandage zena soma nao zina ndi wanusodwa uli makutome jambia kundwe kwa mkamba mchamu lecho chesose na henga sigamba nji okusonywa chivio basi chivio basi na it's a process, it's not an abrupt thing. Kati we unye lwachi bakade chekali iyo lwachi vajia kati ntipo bagala okuda lwokuwa wala bachagula nyinga atambude massive gund yevu tunamanya kuchiche chebagala chebanonya nechoko pili bandage na unya abamu na Uganda abacha zina no msajyo no msepe nipelao nivamu kubilo blanko kwa abulichika na yingo msajya tayagala nsiye pame mwabimu na mwungi na hospital kwa yara defano na ayentebe na ya ribiza zimba amasomero e Rwanda ribiza zimba amasomero amalunji e Tanzania yicho umuntu ochitasifying it awa na yo umuntu umuna Uganda dala umuna Uganda sigaba na abantu wa wali mune betu mamanja goba na Uganda na henga kibali na henga ugila kwabu abana Uganda dala dala dabu wabango uchaso kolo okuda no zina no mcha no msa joyo mkwe umyete gira na henga kwa tayo yevi ndo wajio kusatu kuzi ya Uganda na mwe wano ku TV ya Mr. Mbuye one time na vye Uganda tuwa long sister wali uyafuna accident ya jifunia Kenya kati wave Kenya ni wamu kumia wene Uganda yali headmistress ya Yetororo nga msisto yo wachibina chengaba na muko obgundi ya yun sister wabamu lete Sambia by that time wali ndi Sambia mhospital na ye njagalo kugamba omusisto yo try to inokola processing itale batu wade ebintu wene vyo gendo kumkola kukubango bintu wanu yu Kenya lali wale medwa na Uganda na njagalo kugamba tuatu kakuchisawe ntebe mwembuza ngomotu aliaktiza tutuse nitubuza who is the doctor here wane ntebe ngate wali na musome na mwari ni mkambu msaji ayagale kwangu yu ngati wali oyinza okusenga ku kisebe kyonna kyonna ekiri mu developed country n'omuntu ne bw'abeera mwaka kosefu ngati kulina omuntu n'omu doctor asobola okuwaayo wadde so first aid ne bagamba oyagala vuga mugende mu Entebbe this call of the Entebbe which you are talking about what they were talking about okutuuka Entebbe in fact to tell you this it was my first time to see somebody dying before me omusista n'afiira kawo na nina kutabuzi kuchisawe nzijayo kutu nali ndimu paniki mudu naleka yone passport ya iye kwa nali mpolo so singa tuwa itukenda genda ba sister babili no sister kwa tuwa lomu wade you can imagine in such a situation tukamba abantu bacha akamba tu msaji ya gala Uganda uyo msaji umsoseza ya gala Uganda nize ni I love a testimony of many things unaba na Uganda ulumuno baba ulia tuwa ulia teba tegira baba tegira teba nebata ulia ola nina isaku uko kwagala nyo sente nyo nekuba jamaa magezi unacho nechine mela kale no mnange zengu jene unya sawa sosuzo ya bantu hawa chari na ye katine ya zizo kwe okumpo kute kwa bantu mbaba zizo kwa wagala kutesa nini ya zizo kumpo kute kwa kwa wabari ya dane minu mjokola thank you very much hello hello teacher wanjisabu kula msiza nyo teacher nangi bwente sebo kwa msonga zigenda maso sawa zinu kati ejiri kumwaji afebo mfina fina ba na Uganda chiri ochintu chimu kukunga kugowa Museveni tetu ina option indala yona meso tetu genda gena monsiko tukwate mundu nga yego ya kola tetu genda gena monsiko sumetu watutuma amanya gaba rebozi tu bana Uganda fena tulina okugoba Museveni kubanga talina watu singira manyi ngatwe kunganyiza fena mu namba erecho ekikyasinze omutiisa ku nsi kuno ye namba abantu okubanga bekunganyiza bangi kyovulaba
nememba muzanya ludo mwaba wa wangula munene mukubenduru asobola okusindika pick up ya police okuvuza lachi mulekana kumbe babatia kati batia crowd era nechale ruwero yakubya muna plan na gamba ha singa balagira abantu bane bachuka ne bagamba nti bajja Kampala nda ba containing antia so echo client Museveni tumusobola singa tuba twe kunze fenna kale twe njisa edini tujije mu struggle kujje dini mu struggle bwe tuteke dini mu struggle edini yeyo inayengerije menyamu emitima gy'abantu ne kugana okubeera omukambwe era abo nasimanyi twasome baandisimanyi bali betwogedde bewayogeddeko awo tewali gwe twetaaga kudda era tebalina kye batwongerako babeereyo baagenda mu FDC bagende tewali gwe twetaaga kudda batuyamba tebalina kye batwongerako ebyange Hello. Hello. Wanji nyabo. Sabe nkulamusiza nyo. Kali nyabo. Webale tuweleza mbade nze vuddeko nga mpuli ndabe simu elibize bulala. Nyabo. Kakati. Mbade njagala okwogera ku mwami oyo abadde ayogera nti otusonyiwe simanyi naleeta ezo Proverbs zonna naleeta abo abakolaki bannange mbasaba ngenda kubawa ekyokulabirako ekya Ashbaga Kato. Ashbaga Kato bwe muba mufollowinga bulungi nnyo president yagamba Ashbaga Kato y'omu ku bantu aba supportinga president nti ayina obusobozi obufuuka president. Kyava ku ki n'atuuka okugenda ewa Museveni ng'ayagala okutwala oyo tokasiwe yenna gwe yali atwalayo n'okulabisa pulezidenti waffe ekisa tukijjawa nze nsinga eddiini ndowooza kuba nobonna n'abantu abali wano abawuliriza naye nze nagambiddemu from day one tewali tokasi gwe tukkiriza bantu kudda mbusimanyi bakomewo begayirire basonyiyibwe nedda ebintu bagenda okubikola n'okugenda ewa Museveni bagendayo nga balaba nga bategeera n'amaaso gaabwe ate ngenda kubagamba kino ekigambo mwami Rumbuye pulezidenti bwe yalabirawo nga oyo omusajja Ashbaga Kato ng'atandise okukyuka n'agamba banne bannange mwegendereza omusajja ono ebintu byakola si bituufu era atandise okukyuka nkulaga nti pulezidenti yamulabirawo namusportinga era namubuulira banne bannange tuve mu tokasiwa okugamba mbu abantu tubaleke tugende mu maaso omulamwa gwakugyako Museveni sagala kuwulira tokasi yenna agamba abantu mbu simanyi abakomyewo nalabye wali Latif Ssebaggala ng'ali emabega wa pulezidenti neŋŋamba lengera embaata neŋŋamba kati nono naye ayagala kukozesa eno opportunity bannange buli muntu yenna eyatuvaamu tumuleke agende tusonge bannange obusungu bungi mukama ansaasire bannaye baba n'abantu baŋŋamba bampulidde Anake. Na kula baka katuna vacha de video kumi yao tuja kusikana kuna kulokutano sawe za ulijonga bili abateesa bonna abateeseza mbawulidde ebigambo bateeseza byabwe era nga bo okusinziira ku njagala yabwe gye baagala mu eggwanga lyabwe nyongera okubajjukiza buli omu gy'ali bwe munaafuna olunaku president lwagenda okujja buli omu akunge munne saa yakujja kwolekera entebe okukima president mbajjukiza President Rwanda tusudikira notification yakuma buli muntu yenna oba osuze ludda fenna na Uganda oba ova mu northern oba mu east tutambula tudda ku kisaawe ntebe kukima mukulembeze
teki harimu simetu gena mwusiko kugula mundu no tebi yugasiyo munda chari mungine miyake ya don't come era tetuluwa nyisa mundu ila chofula msebe na chari nguzibu wagula nye munde tear gas no need of guns tugenda baji ya kunga letuba kutena akumogenda kutia mwena president wakati ya akuma uuntebe hawa sule na masuwa zana sima jiruda mwena In fact, don't know English, I'm seven. Let me tell you this. We're together, we're going to put the agenda, Kugantia, Baganda Kuba, Suzem, Suzi. Rubana English, we got together, Kuma, Tabaganda Kurum, Kurbaganda Kubanga, Suzem, Suzi. Kujaki Tegay, I don't know Yakumania D. Tatu Yakutegay, the Bajakuba, Suzem, Suzi. Tojja kumanya di, neye wajja kubasuze mbusuze. Tojja kutegeera. Yee. Kale, video wede, tojja kuwegwa ko onaku raa kutano. Sawa zijja kuba bili. Kale mbwale kutesa, buli muntu yena atesiza, tuwe ntesa HT1 nebi atesiza. Nenga bie mba gambi ya diversion, muwe ku diversion, mkwale nsogezi soka. President ya hatu gambi ya tulabise, muwe mwivozi vozi. Omuntu ya gali nsiva mchivozi vozi. Chichi echiku sharingi se chivozi vozi chobu we mu. Chechi kusharing sa videos ovu sebu. Chichi suena kwa videos ngundi ya kuchaye ngu. Ino kuteka videos zilu ino kula pisa hawa saja. Kwa zesa platform yu kuruwa nile guanga liyo. Susu kubeda mbusegu. Kusegu moja busa angesa wa yuna. Uganda kwa inaichuka kwa moja kolo busegu. Nizo teka wiki namba nga ya antu kusegu. Kuka busegu kusanga wali musanyu. Neka tesazi no saya kuruwa nile guanga. Mwachita gende bulu njinyo. Hii tusoka kuruwa nile guanga bisige tuja bisa. Mwachita gende bulu njinyo. Kare ndoza tutu. Video kono wantu geti tusinkade kuna kuorei kutano saazi jakuwa bili mkama vankumi na takumi na mpeda mwenaba Yo, this is Bobby Wine straight from Uganda Wafe Uganda Big up that YouTube channel, subscribe